tuka tutambule sitwage ekyakola ki ekyaliwo tulina okulwana olutalo Segirinya tusaba Allah Segirinya aleme tuleka musitwage mu kaseera kano tumusabira bulamu bwereere nga bwe tuzze tumukola ki tumusabira ate era tusaba abantu bonna bagumiikirize tulinde ekinaaba kivudde mu ddwaliro abasawo Mungu abasaasire bafune amagezi bamuwe eddagala erimusuusa so kyekyo tewali kyamaanyi yamuyingiza mu busiraamu yamuyigiriza amasimu n'ebyonna amakolo okavuma tuli ku Soul TV Segirinya akyali mulamu akuggwe atulaba embeera ayeeyo kakati gye tuliko wano akummwe bagenda maaso n'okubanga ate amulaba Soul TV Honorable Segirinya yatukubidde esimu ku makya ng'agamba nga Honorable wagenze naye bwe tujja ku ddwaliro abasawo batugambye nti bagezaako okumunnyonnyola nti ebimu ku bitundu tebikyakola bulungi ate n'obwongo bulabika nga tebuteredde bulungi so n'atya nnyo naye nga omutima gukyakuba tuba tusigaza essuubi era ng'abasawo batugambye nti baba tebayinza kugamba nti ataakoze eki afudde twongera kusaba tulabe nti Mukama atukolerayo ekyenjawulo ennyo okulaba nti Honorable asobola okudda engulu kubanga bangi abagenze mu kkoma abagenze mu mbeera eno ate babala ne badda engulu so kitwongera okusaba Mukama Katonda yaliwo nnyo kubanga Honorable twabonaabona yali badde asobola okusigalawo n'anyumya olugero lw'ebyobufuzi mu Uganda olusinga okuba oluzibu lwe twayitamu nze naye olw'okunyigirizibwa ku lw'endowooza yaffe olw'okunyigirizibwa ku ekyo kye tuli ng'abakulembeze mu ggwanga lino bava ku ludda oluvuganya gavumenti olowooza nti Mukama Katonda yali badde amuyamba n'asobola okukola ki okomawo obulamu bwe bubadde bukosebwa nnyo okuva etwava mu kkomera infact naye twali mu kkomera infact naye twali nga tunagenda mu kkomera nga waliwo embeera gyayitamu etali nnungi tugezaako okutegeeza abalamuzi nti bannange tugende tukole ebyaffe twejjanjabe ne bagaana abamu naye oluvannyuma ne bakkiriza ne batuta tugende twejjanjabe twagenda ne twejjanjaba naye nga bumanyi obulamu tusobole okwejjanjaba obulamu ne bugaana abamu tumanya ngaffe tugenda tutereera mpolampola ate Honorable Segirinya ye obulamu bulabika nga butuusiza paka olwaleero okumubika nti afudde ate nga tunaba kubeera ng'afa twongera okusaba Mukama Katonda akkirize tulabe nti Honorable asobole okuwona kubanga embeera gy'ayiseemu ebadde yabukenke eri obulamu Honorable mwali mwenna mu kkomera yonna gye baba batambulizanga otolowooza nti nabyo byagatta kulukulu ng'Omuganda bw'ayinza okugamba no byagattira ddala kubanga singa teryaliko